Uwa buterevu, Dr. Mulindwa. Yes, sir. National curriculum mpya. Yes, sir. Na abayizi baffe. Ibyajja mu biseera bya COVID. Abera bidde tugenda okuyingira mu COVID yao, nga bagezaako okutandika curriculum mpya. Era waliwo n'okutendeka abasomesa banaasomesa curriculum mpya. Ndoza wano mu Kampala, I think it was at Nabingo. Zali nyingi. Nga naye bali wakasoma katono COVID na akolejizibu bavayo misinde. Kye nafuna kuwa ndoza doktor bana kukyaza akera wano mu biseera. Nga nafunyeyo ku musomesa yali mu course ndoza kyenvudenze jukira Nabingo yali asomedde Nabingo. Naga ndi babadde batugaye time bweti naye teyaweddeko lwa COVID. Twavuddeyo nga tetunabiyiga. Naye nga kyali nti buli somero weerezaayo omuntu omu oba babiri bagende bayige bakomewo basomese bannaabwe. Obuzibu bwe twasigala nabwo mu kiseera ekyo ng'abagenza okusoma tebamaliriza. Ate nga n'abamu batesifayinga nti tubadde tetunnabiyiga. Nga bazzeeyo basomese bannaabwe mu masomero. Atannayiga agenza okusomesa abatamanyiddeeko ddala. Kati yo curriculum mwe temwasibamu. Empya neeyingirawo. Ekizibu ekiriwo ng'ebyo bitadde ebbali. N'ababadde bagamba ng'abagenze bagiyiga. Bye mwagala mu curriculum empya. Ebitabo ekisooka tebiriiwo. Ebikozesebwa mu kusomesa curriculum empya. Tebiriiyo masomero. Nga kwogatta na kiri nti n'abasomesa abamanyi curriculum empya. Tebaliiyo masomero. Dr. Mulindwa, mutukola ki kino? Education mugiziika nga tutunula. Abantu kansoi clarifying kintu kya Dr. Mulindwa sinabira doctor. Okay. Simanyi naye abantu abasinga bampita ki? Osaanira kitegeera. No, twategeera olaga. Era ngezaako okulaba nga. Twategeera olaga sebo. Omanyikiringa omuyizi omusange Makerere ng'ali mu second year naye nga tumuyita doctor. Nga tannakkirizibwa na kujjanjaba bulwadde. Ffe kasita tumanya nti oli eyo nga tugadde. Nti okwofendinga baganda bange. Dokita wako mukwano gwa jaga nti kuba tumanyiganye nnyo. Amanyi nnyo. Naye yazze nnyo ku nsonga eyo, ensonga ya lwa second curriculum. Njagala okutegeeza abatulaba n'abatuwuliriza nti ng'eggwanga oba ministry twasalawo okugenda mu nkola eyo. Olw'ensonga nyingi ezoogeddwako baganda baye bano. Professor akyogeddeko tugenda muki? Artificial intelligence. Neho neba akyogedde. Engeri gye tutambulamu ensi etambulira ku speedi ki? Yaggulu nnyo. So twate tusobola kutuula butuuzi kubeera mu gyankaaga na gyataano. Kalikyamu eno neebanga erina okukola ki? Okukyukamu. Naye kyali kya mukisa mubi. Nti engeri gye twapulaninga n'okutandika okuimplementinga curriculum eno ebyagwawo mwenna mwakola ki mwabitegeera tebyetaaga kunyumizibwa muntu yenna. COVID n'akola ki n'ayingirawo. Naye era nga ministry ne NCDC yagezaako okulaba first of all nti curriculum tulina okugiimplementinga tetwalina kubayinga ene more time. Some preparations zaazimaze okukolebwa ngalina okukola ki. Netubanga twayinamu ensonga bbiri enkulu nga bw'ozoogedde. Emu yali ya training yabaki yabasomesa. Naye njala okubuulira abatulaba. Yes, curriculum yakyuka. Naye mu bisomesebwa content teyakyuka nnyo kuva ku eri gye twali tukola ki. Content eno mu kigambo ky'Oluzungu twagi harmonizinga. Nti abaana baffe baasomanga ebintu bingi nnyo ebimu bibatateekwa kukola ki? Bibatateekwa kusoma. N'ensoma yennyini gye babisomamu nga nayo si ntuufu. So in terms of content, twagezaako okutereeza ne twamunaizinga ebirelevant ne bivaamu, ebisomesebwa eno n'eno tubijjamu ne tubanga. Nze nga munnakyalo ka ngambe nti bwe luba lusuku mwalusalira. Ndoza kye kigambo ekituufu. Mwejjeko ebisanjasanja ebyayo ebyo bitaggala ebyengedde. Mu nsonga eyo, abantu abamu twafuna ekyokutwininga abasomesa ng'oli alowooza nti omusomesa anaddayo n'asoma kkoosi ya lowa second curriculum ekitali kituufu.
omusomesa content ya jisoma irajina. Ya ina kuteleze wamu mubutia wagenda okusomesa insoma ene mpya. Kwa insoma ene mpya, mulfuti futi tu gamantiri competence based. Tutunulira nyo competences ne skills. Kati abasomesa bafeba na abamu betu wade tuina. Bade tebasobola bino ebintu basomesa ebya theory kubijamu competences na skills. Omwana ono kyaba asomye bwafuma ebweru kibaga esobola kukola ki okumuyamba. Abaana baffe basoma physics. Oyinza okuba ngu baine ewuwo baluba eyo neeku ng'omwana tasobola kugijjamu kuzzaamu ndala. Naye nga muyizi wa physics. Naye nga principle ye tale yo okwaka byonna byetambulirako aba abikola ki abimanyi. Naye ng'okugijjayo ateekemu endala kizibu. Kati kali kya mwene empya byebintu ebimu byegezaako kukola ki byegezaako okukola. So twalina challenge ey'abasomesa okuba tuyininga ne tugezaako olw'okubanga enamba zaali nnene ng'ate ne time si nnene nnyo ne tugenda katusomeseeyo bano abamu buli ssomero lireeteyo bagenda ate eri bakole omulimu kasikeedi ka okutambuza ku bannaabwe bali abaki abalala. Kye nsuubira nti amasomero agamu gakikola ki gakikola bulungi. Agamu ne gabanga gayina gaps nti n'abaana abajja okusoma tebafuna bulungi kye baali bateekwa kukola ki kusoma bagende bakisomesa abaki abalala olwa entaataganya eyaki eya COVID. Naye tetwakoma awo. NCDC yayongera kalicho mnebo yatandika okusomesebwa okubeera ng'esomesa ki abasomesa n'okuenkaraginga abo abaali batrainingiddwa ogenda ne bakola ki ne bakola omulimu okuba naabwe nkikkiriza nti wakyaliwo ki wakyaliwo gaapu abo ogenda musomero erimu n'ogenda kubalamedi omusomesa nga akyali n'obunafu naye obunafu olumu tebuva gamba nti yatrainingibwa naye ye attitude yaki y'omusomesa omanyi enookola mpya. Abasomesa abo kye bajja okusomesebwa eno mu training si methodology yokka nti osomesa bwoti ne bwoti nene mindset. Okay. Abasomesa abamu basooka ne bakirabanga ekiyinza okuba ekizibu naye ng'ate alina obusobozi obukikola ki obukisomesa naye olwa mindset eri etannaba kutereezebwa naaba nga tkoze ki tasomesezza awo twalinawo gap naye gye tugenze nga tukola ki era wenjogerera kati wabaddewo enkyuka nnene nnyo nnene nnyo. In fact abasomesa abasobola bulungi nnyo bwana kaddu abasomesa lowa sekendu wabadde ekizibu ekinene wabadde ku assessment. Okay. Okubuuza abaana abo nge simanyi mu Luganda assessment okubageza wabaddewo challenge era bw'obanga walaba omwana wo omwaka oguwedde bwe yaleeta report. Ripoti eyo yali ekyasoma n'ankola eri nkadde. Naye kati bonna abasomesa tuweza kungamba y'essomero lyawadde ripoti ng'ekyali mu nkola ki nkadde. Kitegeeza ki nti baategedde engeri gye balina okwasesingamu abaana. Era kati olaba bu pointi n'olaba buki semanyi obu lino omwana wa senior. Kati olaba bu pointi tokyalaba kyenda kiri kyetwali twasesingirako luli eyo indication ekulaga nti bagenda bakola ki ate with the time bagenda kukimasaringa tutambule bulungi wabaddewo akoze wanganyu kuita doctor naye uja kundeka you are in that line. Wogambye wali nti awamu masomero agamu waliwo bukyabulamu kakati gwe bona ogenda okusettinga ebigezo tojja gamba nti waliyo essomero ly'omukiganda lyo lyalinamu obuzibu yeriye buddo liri bulungi n'ekisubi n'eggayaza namabunga ojja bawa ebibuuzo ebiri uniform yesonga lwaki mutamu ene wedde twasindika ekitongole kyaffe kya inspection nikigenda mu masomero kituukeyo kirabe masomero kyago agayina obuzibu era tubenga tusobola kugendayo nitugayambibwe era ripoti ya fuluma era katuma twamanya bulungi nnyo somero kye lyalina obuzibu era tugezaako okulaba nti amasomero ago gakola ki gayambe omukulu emu endala. We tulina challenge owalala byebitabo twafuna challenge y'ebitabo mu senior 1 ne senior 2 era mwalimu issue ya COVID Minister of Finance netatuwa sente zetwali tusuubira kugulira abaana biki
bitabo nebirwawo nokutuuka byalwawo nokutuuka ne baganda banga bali wano abayina amasomero bakimanyi bulungi nnyo nti ebitabo bya senior 1 ne 2 byamala nebikola ki njogereyo kano nti twawe ebitabo abatulaba amasomero gonna kediberi ya gavumenti obali ya private kubanga omwana oli ali musomero siwaki siwa private mwana wa gavumenti so bonna twaba wachi ebitabo kane tubeerawo ne challenge abaana ba senior 3 na abagenda ne mufo omwaka guno okukola ki omwaka ogujja nti ebitabo bibadde bikoze eki biruddewo naye wenjogerera kino nkyogera ku kamera ku TV yegwanga nti ebitabo byonna tubirina mu gwanga wabadde ababadde beeralikira ninawo wana ba Jumani baweereza amasomero sijja googera sibaleetera obuzibu nga bagamba we have inadequate learning material nebo giri nga baga introduction of new curriculum by NCDC may lead to closure of some schools especially private owned amasomero agobananyi nigayinzo kyogedde nti twawe ebitabo amasomero ga government ne private okay. Bali wano bwabanga tebabifuna bakiwogere naye wetubadde tukyaine ekizibu ekirala ye senior 3 ne 4 nti ebitabo biruddewo naye njagala kubuulira abatulaba nti ebitabo ebyo byonna biri mu ggwanga twafuna challenge ya Minister of Finance ate challenge tebadde ku education bwana Kaddu Mukasa ebadde ya ggwanga lyonna parliament ekimanyi bulungi nnyo aba appropriating nti wabaddewo obuzimu nki mu byenfuna by'eggwanga lyaffe ekyo buli omu akimanyi kati finance yafuna obuzibu netatuwa ssente z'ebitabo ebyo mu budde bapublishers baffe ne bagenda ahead ne tubawaayo akasente akatono ne batandika okuteekateeka ebitabo ebyo byonna ne babireeta mu ggwanga mwebiri kati beetaagayo akasente akatono akagenda okukola ki distribution mu masomero naye ate era ne wenjogerera subjects ezimu ebitabo bino byagabwa bya different publishers nga baye buli publisher n'ebitabo byatuusa mu kisomero ebitabo ebimu byamaze okutuuka mu masomero ba publisher abaalina obusobozi tebaalinda ministry kubawa ssente bagenda maaso n'ebitabo ne babituusa mu kisomero ekyovula nti abamu bafunyeyo ebimu bagamba twafunye physics ne math ne tunafuna english history era nabyo ebikola ki ebijja twafunye assurance nti sente tugenda kuzifuna publishers bazifune ebitabo ebitabo ki masomero we tubadde tuyina obuzibu naye national council na NCDC national curriculum development center bwe ekizibu ekyo bwe kyajja yavaayo mangu nnyo negezaako okuwabula abasomesa baffe butya bwe bayinza okusigala nga basomesa curriculum nga tefunye ebizibu by'amaanyi nnyo in absence of text what books kyebaakola twawandiika secular yes okwosikwe baita okugeta nosigeta ngebitabo tebabiina naye bayiye engeri gye bagira nga basomesa bwana Kaddu Mukasa ngebitabo bwe bikola ki nga bwe bijja nze ngira nategereka bulungi nyaawo tosobola gamba baana nti amasomero gaerekstand still kubanga ebitabo bituuse na tete ng'omusomesa omutendeke improvise exactly that's the word you improvise abaana babanga basoma akaseera ako nga n'ebitabo bwe bikola ki nga bwe kyali ku senior 1 naki dokita wako ali wano senior 1 ne 2 yali tebinajja teyakuluzinga somero era abaana baasigala bakola ki bagenda mu maaso okutuusa ebitabo byabasanga nga baki basoma kankuwumuze mu kangendeke wono ku nsonga yeyo nyina akantu ke mbadde yawe okwogera ku kutandika kwa ttaamu statement gye naasoose nayo kwogerere ddala abatulaba mwenna amasomero tugaggulawo nga 29 ajja kubeera mande nkubira omulanga abazadde baffe mwenna tunula mu kamera mwenna abaana baffe mubate baddeyo ku ssomero basome
Tekiba kya vunanyizibwa omwana okubeera wake week n'atandika nga banne baakola ki baatandika dda. Nsaba abazadde, nsaba buli omu gukikwatako abaana bonna tubazeeyo ku ssomero. Nsonyiwa nyingiremu awo, yogera ne ku fees. Yogera ne ku fees. Otugamba tubazeeyo naye yogera ne ku fees. Esebo. Na naba amasomero bennyini n'ebyetaaga ebibanga ebigenda okwanjula. Esebo. Beri teachers, ba directors, ba amasomero. Tubadde tubasaba mulabe nga abaana badda mutereza amasomero. Ego nafunye omukisa n'enkyali yaka amasomero moyo. Naye nasanze amasomero nga abiri nga maggale. Olwokutaano olweggulo naye ng'abaana batandika ddi? Ku Mande. Si kya buvunaanyizibwa era nkubira omulanga abakulu b'amasomero, ba directors. Twali badde tuli mukeeterekero kwa kuteeka amasomero kwerabina, kuteeka ntebe, kukola ki, abaana baffe basayenga essomero lyonna diriseeti basobole okubanga bakola ki, basobole nga basoma. Nsobola nti onalebu watereze ekintu abaana bayulidde okutandika. Ku nsonga ya fees tukyali ku guidance gye twawa, tubasaba tuleme kwongeza ki fees. Kino nkyogera omubaka kusekeredwa. Kino nkyogera nga mmanyi embeera egenda mu maaso. Naye nkyala mbajjukizeyo ekintu kimu. Mu masomero gano tuyinamu boards of governance, tuyinamu school management committee. Ekibuuzo ekinene, boards zino zikola ki mu masomero? Boards ezo ze ziringa think tank y'essomero. Nti wabaawo nga waliwo crisis nga gye tulimu kati, crisis ebintu zeeyongedde, buli kimu tekirumikako, nga mmwe aba board mukola ki? Mutuula ne mugamba nti omwaka guno twali tupulaninze ne minister first aid ya guidinga, n'agamba nti bwobanga wena project y'ogula bus, kano kayinza okubanga sike kaseera akatuufu akogula bus, oyinza okuposiponingako kubanga ekyo tekigaana mwana kukola ki? Kusoma. N'ogamba nti katwadwesinge wali critical need instructional materials, abaana beetaaga empapula, beetaaga ki? Katoyinza genda gula bus ng'abaana tebalina mpapula, tebali mu class. So nkubira omulanga y'ensonga lwaki nga tetwongeza fees. Ate njala kubaga kulabula bannaye nti okwongeza fees kirina impact nene nnyo ate ku saidiyo gwazongeza. Amasomero gafa ga private, nze naliko commissioner wa private, mmanyi ki ekifo ekyo. Buli lw'oyongeza mbooti ng'abaana badduka nga bagenda mu government school, kubanga ate government okoze omulimu gw'amaanyi nnyo. Dokita wako njala tukiziganya wane professor nti amasomero at least tugezaa kukola ki, ogazimba. Kati abaana badduseeyo eri tunayo ekizibu nti ate numbers nene nnyo, badduka mu private. Naye aba private tubeetaaga, nabo bakulu nnyo kubanga twagambye nti shared ki responsibility. Nabo twagala babe nga bayina kye bakola eri eggwanga lyabwe mu providing ki education. Naye kiyinza okuba self destruction nti oyinza okwongeza ate enrollment n'ekola ki. Amasomero ga private agasinga wenjogerera gasitwagulingana numbers. Aga government sigasitwagulin. So saturation yaffe gye twawa eguidinga ku kintu ky'okwongeza fees ekya standinga, ate cabinet ya guidinga butya fees zino okutandika 14. Kamve ewomubaka alina n'essomero nja kuddamu nkubuulire gundi eusacula yamwe bwetaluma. Omanyi waliwo okusaawo embwa waka naye nga teruma. Tujja kituuko. Ono alina essomero ate musomesa ku new curriculum egibe bifeeyo. Ojja kusembyayo akafizi ndabye bwagate mwongeza n'oseka. Nzikiriza kubanga bwe mbadde ntunuulira mukulu wange mukulu Ismail Mulindwa, nabeerawo ekintu ekyongera okulinginga mu bwongo bwange n'okutanya kye mbadde ndowooza nti mu Uganda wano kati ebintu ebizibu nnyo ennyo ennyo okwogerera biri ebyo